Bannakibiina ki NRM enkoko baagikutte mu mwa okweyuna ekisaawe ky'e Namboole ewategekeddwa ttabamiruka w'ekibiina. Engoye ziri mu kkala y'ekibiina eya kyenvu ze zibadde zisinga okutunda. Abaka ba Paalamenti n'abantu abalala ttabamiruka bamweyunye. Twagala Museveni, twagala beerawo lwa ddembe lyaleese mu ggwanga na development ezaleese. Okakasa nti NRM ekyali ngumu, ekyali nywevu ate ekyagenda mu maaso. Naye kati nga nze nga minisita, ekyo kyo nina okukibeeramu, nina okukitambuliramu, nina okukikirizaamu. Leadership eno tumusabira Mukama amwongere emyaka, amwongere amagezi, amwongere n'okumumanya, kubanga bw'omaga omanya Katonda ebintu byonna bitereera. Okugamba nti tukwatako, twatumibwa ababaka baffe era banga bayinya NRM, kubanga twebuuza ku buli nsonda yonna mu bifo gyetukola ki gyetuva, ne batugamba mugende mukole ki, mugaane okukwatako, tetwakola nsobi. Amyuka Ssaabalamuzi eyawummula Stephen Kavuma naye tabuze era ng'atuwulidde nti ddembe ly'engomu ku baatandika ekibiina ki NRM okwetaba ku mikolo gyakyo. Nze nga nakazadde w'ekibiina mu luzungu bamuyita promoter, era ne bwona ogenda mu constitution y'ekibiina ojja kulaba nga gyendi nga promoter, and then nina eddembe nga munnayuganda yenna ali mu kiti ekyo okubeera ku mukolo nga guno okujja okwetaba mu lukuŋŋaana. Abalala babaddeyo ye yali amyuka Pulezidenti Gilbert baali baseka Bukenya nga yayitiddwa ng'omugenyi ow'enjawulo. Ye Amama Mbabazi wadde nga yayitiddwa talabiseeko. Abayimbi naddala bawagira NRM tebabuzeeyo nga bano ogwabwe gubadde gwakusanyusa bakiise. Abakiise abamu obwedda bazina ne ku mazina ng'eno bwe basusuuta ekibiina. Ssentebe w'ekibiina era Pulezidenti w'atuukidde ne mukyala we ayaniriziddwa amazina g'ekinnansi n'ennyimba ezimususuuta. Habadziwa, NTV kusawe mu.